Ogwakutte nyumba neguleka abantu babiri nga bakkiridde ezzira kumwa abaafudde babadde babeera ku kyalo ekiyitibwa kinaawa Sero Kasenge Wadi biri olw'emiryango n'emmanju okubeera nga mubeera mufuddeyo nyo yadde situlite weeri okumanya nti obuzibu bwe bujja nja kwerwanirako wano ajati afudde n'omwana we Aisha n'omuzzukulu embeera eyo etukubye enkikwe n'ekikangabwa ky'amaanyi nnyo okubeera nga munnaffe afudde alaajananga ne bannayibawo abamu olw'okuba nti twazimba tuli walako tetusobola kudduka kujja kumudduukirira nga alamujjuludde n'omuzzukulu n'omwana we n'ekitalo nnyo tufiiriddwa nnyo era twebaza abatuuze baakoze ekisoboka okulaba nga baataasa obulamu bwakajye tuneetaagatyatiriisa olw'obuzibu bw'amakomako gaffe mafunda mabi nnyo singa gadde gamala mubolyawo twandifunyeko okuwonyezebwa Songa kubafudde kubadde kaalima nakanja w'emyaka 5 sako Ayubu Male ow'emyaka 3 atenga Aisha Nambi ow'emyaka 13 yaddusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka amawulire gankubye wala nnyo omwana mukono abadde omwana omuto batubadde tugezaako okulaba nti afuuka ow'omugaso omusimu naye Allah bwatyo bwamugeredde okusaba Katonda amuwa ekiwumulo ekirungi abadde asoma kimeki omwana ono abadde asoma P6 mu kibiina kya P6 somera ki Green Times Nasarani Primary School abadde mwana muyizi nnyo mabi nnyo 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 ddala nakawuka luudi oyo okubira ddala wali nateete ojje wano ewa kolokolo mu ddidi ez'amakulu mabi basuubirira basobodde okukubira emmotoka ejje naye nga tirina weesobola kuyita wambakuba amabi kyeyamaani waffe gaakira wagezezaako olwanirira ekkuba eryo naye terikavaayo ekkubo libi nnyo nnyo nakawuka luudi libi ddala sawa nga 5 kitundu mukaaga awo nga batugamba nti maama wamwe ajjiridde munju naye kyabadde ekikangabwa kyamaanyi natiisa yatutuuseeko era ntuse okusaasira eri famire ya Ahmad Kabenda abeerabiddeko n'agaabwe bagamba nti bano baabadde beggalidde mu nnyumba nga beebase omuliro ne gulyoka gutandika okutuntumuka mu ttumbi era abatuuze baagezezzaako okutema ennyumba okulaba nga babataasa ne balemererwa tuse emisindi okutuukawo natuuseo nga batamaze okuŋŋana naye ng'omuliro muyitirivu ne tugezaako okuzikiriza omuliro guno okusima ennyumba mu budde obw'ekiro n'abatuuze ababadde wano nga bayitirivu ddala okutaasa abantu abo naye twagenze okumaliza obatukako ng'ekituufu bamaze okufa era twajjeemu bantu bafudde twaddeko omukyala 45 n'omwana 14 poliisi enzinyamwoto nayo yazze mangu okutaasa embeera kyokka nga talina weeyita okutuuka ku nnyumba bali tudde awo nze waliwo n'omukumalamita akaya n'omulamita mafias netuwulira ekintu ekikuba nze kyatutedde obutikiti ng'asatu atuwulira hajjati ali mu kuyita akaya akaya mujje mu nyumba muliro gutukka mujje mu nyambe twagenze okulaba ng'omukka guvaayo kyavuddeko omuliro guno okusinziira ku mwogezi wa poliisi tekinnaba kutegeerekeka era nga okunoonyereza kugenda mu maaso